nafu tetia na ye enziwe ya kufudemu ewe kufudemu. Olunaku lwalero olunaku lwa byafaayo mu kibiina ky'abannaffe aba Nuupu naddala mu Kalungu East ewava Minister Ssempijja Bamulangaki. Bamulangaki Ssempijja ono ababaze ebbanga ddene mu Paalamenti ya Uganda ng'akiikirira abantu b'e Kalungu abo. Ono ne taata w'omukyalo oli gwe muyita Nammeere era agala bw'abavubuka ne bamuba akalulu ne taata ne bamuvunula ebivunula ebibya. Omukono baamuwangula muna NUP amanyikiddwa nga Tom Katongole Katabaazi. Katabaazi ono yamega omusajja ono e Kalungu n'amuba majini obudu yali ntono nnyo. Binabadde mbiwulira ono yali nga mugumu 2-something. Baamusinga obudu butono nnyo nga 10-12. Ne tulowooza nti Ssempijja akkiriza. Ssempijja ng'agenda waba mu kkooti e Masaka. Ng'abagamba yawaayo ensonga ze. Nti ba agent be bagobwa n'ebirala byawaayo tebakkiriza following up lulu. Abo ne bagamba yi omusajja ali mu kintu wakati minisita omulamba w'opposition alemesa ba agent b'okukola. Ne tulowooza nti akkiriza kubanga yali yegase kuba n'okulya Ameriya n'ono Ssennine abannewo bakupiddwa obululu. Ne tulowooza nti omusajja anakkiriza munnange teyakkiriza. Olwalo ddaaki ng'agenda aloopa omusango mu kkooti. Bino togendako si bya myaka ene emabega bya wiiki emu eyise. Aloopa omusango mu kkooti e Masaka. Kkooti ekati emu leggulo egamba nti obululu bulina okuddibwamu okubalibwa. Ensasage neyingira mu kibiina kya Nuupu. Ssempijja ne ttiimu ye ne bajaganya. Era okubala obululu kubadde kwaleero ku ssaawa 3 ze kwaleero kuno ttandika ku kkooti e Masaka. Tubale tuli awo ng'okubala obululu kutandika. Bwe batandise okubala obululu, bokisi ezireeteddwa ezibaddemu obululu, omulamuzi bw'azitunuddeko, nga siiru eziri ku bokisi tezifaanagana. Waliwo bokisi emu siiru yaayo ebadde tefaanagana na siiru za bulijjo ezirina okubeera ku bokisi z'obululu. Ko omulamuzi ki? Nga siiru emu ku bokisi ezibaddemu obululu obadde bugenda okubalibwa, nga siiru tekwatagana na bokisi endala ziriwo. Ate endala nga siiru zaako zaamenyeddwa. Omulamuzi kwe kubuuza ekibuuzo, eno siiru lwaki kitefaanagana na zino? Zaalaziibwa. Omulamuzi agenza okutunuulira ebintu bino nga tebitegeerekeka. N'abagamba lwaki siiru zino teziwera era lwaki tezikwatagana. Awo nno ebintu webyefuulidde emisana ttuku. Mpulira abantu bagamba Bamulanga kyata ayagala kubbira akalu ku kkooti. Omulamuzi Charles yeteyise tamaliriza ng'omusanga gugobye. Abagabi bino ebintu bimuteeka bya kyenyeje bya kifala nnyo sijja kubisobola. Omusango ngugobye. Nikitegeeza nti muna NUP naddamu n'amegga mwami Ssempijja bubi nnyo. Abasajja b'ennaalemu bano baadde balina emivuyo. Wali omuvuyo ogwali ewa Nantaba baali atuuka ne Nakiwedde. Era naye Nakiwedde si mumativu agamba Nantaba yayisaawo ki obuwanguzi bwe. Jjuuka Nantaba yasooka neyeddiima nze nvudde mu lulu biki biki wodo akawungeeza awo. Baba no NUP. Gye byaggweera enkeera waalo ng'obulu bukyuse nga Nantaba yali yekintu yakikulembedde. E Mukono North, Abdalla, obululu ekifo ky'obwa Paalamenti kaabula kate bakimuyise mu ngalo kubanga bino byalimu n'okuwamba aba SFC abagandu okuba aba SFC baalumba Mukono eyo gy'olaba ssebo ekiro. Baalinga musanvu. DPC w'Omukono si yataasembeera nga alangirira obululu baagala muli awo alangirire gundi Kibuule nti ye minister ye MP wa Mukono North. Gwe bintu bitya byakusaaga. Mwana tu ne Mukono ne Kalungu East ne mpaka lulu. Omusajja oyo kawaani ani oyo Bamulanga ki Ssempijja. Aswalidde ku kkooti. Ebintu bizibu.
omusajja bubala obulumi bwa lulu nafuka mbala obulumi omusajja agenza okubikula ebokisi z'obululu ngaebokisi sibule zifaanagana ngaebokisi zirabika nti zaakwatiddwa they were tampered era omusajja n'abagamba nti a muneni up leyo mupalamenti tulabe ekiddako kale no byebyo ebintu bwe bitu bifaanagana nze wasu emmanueri mwebale nnyo okubanga mutugoberera.